umsusi wakho. Uganda Revenue Authority, developing Uganda together. Ndobozi lyo musubuzi njagalo kwaniriza munnaffe gwe alera tulaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uli kusalamu TV otimbo lwe mirembe. Nkwaniriza nnyo nyinyi ddala nsasira abafiriddwa n'abalwadde n'abatuuse ku buwanguzi tubayozeyoze nti at least muyogeyoge. Akatuubagiro kakyaliwo akamaanyi ennyo abasuubuzi bakyakombye kwebaza eriibwa nga bo beetaaga at least amateeka agamu oba emisolo egimu gitaggululwe naye kye baasuubira ng'ennaku z'omwezi musanvu kirabika kyagaana mu kyagwa butaka. Lwaki ng'ate baaleeta ensonga ennungi entuufu abasuubuzi ne bakkiriza nti zeezo ddala abakulembeze baabwe ze baayanja eri omukulembeze zaali ezo naye baafulugibwa oba wanaabaawo ekirala ng'oli bwe yabayisenga abiri nga ddala waliwo okunoonyereza okutambula era okugenda maaso. Uganda Revenue Authority bavujjirizi ba pulogulaamu eno ate nga bawoza b'omusolo naddala mu ggwanga lattu Uganda. Nze musajja Kabaka Haji Kasujja Ibrahim Ali, ndine omwogezi wa Kasiita PSFU Mwali ng'omukungu akulira oludda olw'ekisuubuzi Haji Isa Sekitto Kasiita. Yatrendinze nnyo kibuzo kyabadde kimu naye nga tekyabadde kibi wabula banakitwala endoza naye nga kyasanyudde nnyo bannayuganda nti kirungi nnyo okuyiga okwatula nga gw'ogamba ali awo okusinga okumugeya. Eddiini y'obusiraamu bwegamba nti gamba omuntu ekintu ekikuli ku mutima ng'akutunuulidde dani okudde eno okumugeya kimutuuke kiwulikika bubi. Pulezidenti watandika ddi okuleeta ebinyigiriza omuntu wa wansi? Sinze nkibuuziza sinnatuuka ku seeryo. Sebo tukwaniriza Haji Isa Sekitto. Amiina. Abaddu n'abazaana ba Allah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu warahmatullahi wabarakatuhu. Njagala okutwala omukisa guno basebo ne banyabo okuliseeyo ennyo. Nalaba bamawulire mwebale nga fourth arm of government. Yes. Mwatukolera omulimu mulungi. Nina bakwano bange German, Lebanon, South Sudan n'ebitundu ebirala. Kyewunyisa nti amawulire baagala ba ku live streaming zammwe. Yes. Oba mukozesa mikutu ki? Byuma. Nino mwebale omulimu mugututte wala. Amina. Njagala okulisaayo abasuubuzi mwenna abayaniriza Oweekitiibwa President mu Kampala, Ekololo. Bakuyita embuga tebuba buganzi. N'olwekyo bwoba ogenda. Tebuba buganzi. Ogenda okweko. Baba. Tebuba buganzi. So naye ate era njagala okubasaba ssebo mukulu Kasujja. Yes, ssebo. Munsanyukireko nabadde Lusaka mu Zambia. Yes, ssebo. Nga tumalako emyaka esatu nga nze nkiikirira Uganda n'olubeeru n'olwa East Africa. Olwa East Africa. Nga mpita mu Private Sector Foundation Uganda nga director mu Commercial Business Council. Okay. Uganda. Twazeemu okulondebwa kuba emyaka giri gyaweddeko. Oh. Tugenda ne tussaawo okuvuganya. Ne baddamu ne bannonda era bakuzizzaako waakiri kyekisanja eky'emyaka esatu ekisembayo mu buweereza obwo gibe ebisanja bibiri ebiddiriŋŋana. Yes. Kati awo oba osobola okuwummuza n'olwekyo n'okola ebirala olidde ate oluvannyuma bw'oliba oyagadde. Okay. N'olwekyo bannonze wakati awo bingi byagenze mu maaso. Okay. N'olwekyo ndowooza nti pulogulaamu eno weeneeba etuukidde ku nkomerero yaayo. Yes. Eddoboozi ly'omusuubuzi mbadde mbalaba n'abagenyi baffe bonna b'okyaza. Yes. Basebo ne bannyabo mwenna abafaayo okujja okuyimirizaawo eddoboozi ly'omusuubuzi mwebale nnyo mwebalire ddala tuba tugoberera. Mwami Ali okikutte bulungi nnyo. Twebaza Salaam TV. Twebaza Uganda Revenue Authority. Kakando kafo kakuumira waggulu nga kaaka. Yes. Kintu kirungi bangi nnyo umala ne mikutu mwezi nga tebogedde ku musuubuzi naye munange ffe buli wiiki kyateeka tubebaza nnyo mwenna
Next Media okutwalira wamu naye ate in particular Salam TV. Amina. Bale nnyo tukenda kutandikira awo. Mwakola enteekateeka yali ennungi ennungamu ne mugenda ne musinkana omukulembeze w'eggwanga. Bwe mwavaayo bye mwamusaba era yakusonga mu nnyonnyonnyo naga nti se kitoyo kati najja mu kisaawe ekololo nga mulese bannammwe abasuubuzi ekigendererwa njagala okiwe munnayuganda kigendererwa ki ekyaliwo ekigendererwa okujja mu kisaawe ekololo omuntu yakola ekkolero lya gumboots mu Uganda mu China yes. Azisuubuza bannayuganda siringi 8 pair Nibazireta mwaduwe ya nebaba angabatu ndo mtu alo. Oba akenda. Afuneko urukumi. Naleta emotoka bulole. Natika gumboots na agenda mubyalo. Nga mukatale obulenzi. Nga mukatale mbarara. Nga mukatale mbali. Abantu bebavaayo bagula peye mwemu ku siringi 8. Jeandi eno nedde mu duka. Kuba mwaka fana nyomusajja ono wa apangise duka. Yes. Asasule emisoro, yes. Our income tax, kati huyu agenda nako ifreeze. Yes. Umwagala atunde, omuguziza siringi 8 nga gwe busubuzi bwe bwasazeewo. Ku bintu president byayagala ennyo ebikolerwa wano. Yeah. Kyokka ate atunda, peya emu kumuyise. Ekyo kiruma abantu. Ate tekibaluma bulumi nti kiri mu bbanga naye kimenya n'amateeka. Ennyingo namba 18. Yes. Muteke erifuga bamusiga nsimbi oba eryokuleta business wano Uganda Investment Authority. Yes. You know, it is Uganda Investment Authority. Uganda Investment Authority. Ligamba lyaterezibwa mu mwaka gwa 2018 akawairo namba 18. Nti singa omuntu yenna omugwira akole ekkolero wano oba afuna license okulikola oba okola omulimu gwonna ateekeddwa kusigala ku ogwo gwokka gw'afunidde olukusa. Tibakugambye genda okole engatto oba obugatto oba sapatu oba obudomola kyoyina okukola. Thank you very much. Kikole bitwale mu warehouse. Yes. Funa abakutundira aba distributor abaguzi nga bajjawo ku kkolero. Bwakyusa obufu bwa license eyo akawairo namba 23 muteeka lye limu erya Investment Code Act yes. 2018 gavumenti erina olukusa. Okusazaamu license ye n'emuzaayo. Ala. Akawaayiro namba 11 muteeka erifuga license mu Uganda. Yes. Trade Licensing Act. Twalitereeza mu mwaka gwa 2012 na Honorable Mary ya Kyambadde. Yes, nga akyalimu. Ligamba singa sekitto okwekwa mu China boxer n'ogenda ku State Hall kuba terimukkiriza kufunayo license ya duuka mu butongole oba akalimu akatono. N'owekweka n'omufunira license kikusibya era ne license eyo n'esazibwamu. Amateeka gano makola ate mawandiike. Amateeka ago twagawa president, yes. Twagawa cabinet, twagawa parliament, twagawa ministry of finance, twagawa ministry ya trade, twagawa URA, twagawa inspector general wa police. Ne tumubulira nti kino kye mukola mugenda kwesisa abantu. Abantu batandika okuba abantu bano. Babafulumye mu maduuka kuba amateeka bagategedde. Naye nga tekinnabaawo. Yes. Mujje mutuyambe, mubajjewo. Mubaddeyo eri gye bajja okukolera. Ey'ensonga emu. Yes. Ensonga ey'okubiri, nsonga ya musolo gwa kiro. Mwami boxa tuludde wanonze nawe. Yes. Ne Uganda Revenue Authority ni tujjano nga tusomesa abantu. Nti kyabulyaza amaanya Uganda kyekola. Yes. Okuddira engoye ezigulwa mu pieces. N'omuwendo gwayo yonti ene sati njiguze siringi 10. Yes. Ene mpale njiguze 200. Njirese wano mbalire omusolo. Najikwata najifunyafunya n'agamba teeka ku minzaani. Basebo ne banyabe eno si nyama. Ono si sukaali, guno si munyo. Olugoye balubalira mu kiro. Olugoye balubalira mu kiro. Kakati mu kulubalira mu kiro, ne tugamba gavumenti nti kino kikyamu. Mu mwaka gwa 2025 January, Uganda yasse omukono ku kutandika okukozesa etteeka baliyita East African Community Customs Union.
nti East African Community Customs Union kitegeza ki kyamateeka agafulumye ebintu n'okubiyingiza n'okubikola wano mu ngeri y'obitunda tugakkiriziganyizaako geegano era ne tusaawo etteeka eritulambulula baliyita East African Community Customs Management Act, etteeka eritufuga mu ekyo kye njogedde. Ne tukkiriziganya nti mulimu endagaano y'ensi yonna eva mu World Trade Organization, bagiyita GATT Evaluation, General Agreement on Trade and Tariffs, egamba nti gano ge makubo mwe tubalira ku bintu ebiva ebweru w'eggwanga. Amakubo mwagateekawo. Hey, muteeka. Yes. Ne tugamba nti ebintu ebimu bye twagala okuprotectinga nga ba East Africa, tujanga kutula tukkaanye, musolo ki gwe tubiteekako, tugaane bali ababiyingiza wano, agaffe n'ag'amakolero gakule. Yes. Ne tudda ku ngoye. Ne tutuula omwaka gumu oguwedde n'ekitundu, nga Uganda ekaayana, Kenya ekaayana, ne tusaako emikono abakulembeze summit, ne bakkiriza etteeka ne ligenda mu gazette nti engoye zonna eziva ebweru, textile and garments eziva ebweru w'eggwanga, kati eggwanga tutegeeza East Africa, si Uganda yokka. Tujanga kusoloza omusolo ebitundu 3.5 ku buli 10 olw'ensonga nga gwe gusingayo okuba waggulu. Olw'ensonga amakolero gaffe nagaagali wano gasobole okukola, kyetuvudde twongeza omusolo gwali ku bitundu 2.5 ku buli 10. Amateeka gakukkiriza nga member state wenna okuchajinga import duty ne bwe bateweze 3.5 ku buli 10. Naye tegakukkiriza gisukka. Tosukkawo. Thank you. Ne bwoba ose tebakufaako ky'ova olaba nga Tanzania, Kenya, abamu ku betuvaganye nnyo nabo mu East Africa, bo bali ku 25%. Basigalayo. Kubanga kibakkiriza. Ne tugaana. Nga tetugaana lwakwagala. Etteeka erya chapter y'okubiri mu GATT Evaluation erijye mbagambye bayita General Agreement on Trade and Tariffs, mwe tubalira omusolo, ligaana eggwanga lyonna okusoloza omusolo ogusukka kye mwayita ekyawaggulu 35%, oba lwa nsobi, olwa lwa bugenderevu, oba lwa kweyagaliza, tokkirizibwa. Tokkirizibwa. Ne tubawo omusango gwawozebwa America. Yes. America balina ekibagatta nga Latin America. United States of America yali etwala engoye zaayo ozitunda Argentina. Yes. Bwe bagwa mu kiti kimu ngaffe bwe tugwa mu East Africa. East Africa. Yes. Ne babagamba nga bataddewo omusolo ogwa kilo, ng'era gulinga ogwe Uganda nti tugenda kusolooza ebitundu 3.5 ku buli 10 oba dola 3 n'ekitundu ku buli kilo ku ngoye ziyingidde. America n'ebagamba nedda tubalemu. Bagenda okubalamu nga bw'okozesa 3.5 dollars per kg. Yes. Container emu ng'era bwe kiri e Uganda evaamu miliyoni wakati w'ebitaano 4 oba 6. Bw'okozesa 35% gye twakkanya nti ebeesembayo waggulu, ngevamu miliyoni 15 ku bibiri. America n'egamba no, kino tekisoboka. Buno bubbi. Seba aba World Trade Organization mwe mwatu amateeka, twasaako emikono musango gugu. World Trade Organization n'eronda olukiiko, bye mbagamba bituufu, n'eronda olukiiko, ne lulamula omusango, ne lugamba nti ffe tusinzira mu kawaayiro namba 2 aka GATT Evaluation. Yes. Kimenya mateeka Argentina kyokola era kiwere. Era okuvaawo engoye ne zitandika okuyingira okuva mu United States of America zingira Argentina. Ng'olwaleero bwe ziteeka obuteeka okukkirizibwa okuva yonna gye zivudde ne zingira Uganda ku bitundu 3.5 ku buli 10 obutasukkawo mu mateeka. Kati ne tugamba president nti ekintu ekyo tokiraba, lwaki otutulugunya ng'okozesa obumenyi bw'amateeka nga Uganda? Ey'ensonga yaako? Yaakubiri. Ensonga ey'okusatu yatusanga mu transit ya Ifris. Twagala okukubala nga tukukebera ne mu byenda ku ekyo kyonna ky'okola ng'omusuubuzi, tulobole okukumanya oleme tubba wadde olw'ataano, yeeyo Ifris.
Chetegeza. Netugamba, ha? Neba ingira parliament. Tebatu huuza. Yes. Neba teka ye teka, echintu echo chevalita. Nibaba gamba, nti eteka lino tuli agala, tulekera wo kubibwa vati wa fe. Netugamba wo, nibatu somesako. Choyo ongero kuhiga, chichukuleto kuongero kutia. Efris, netubabuza ekoletia. Nti Efris, egenda kutandika okukola ku bantu abaweza milioni 15 nga 5 over. Nti sente zikuita mu ngalo. Yeah. Omwaka ziwere milioni 15 mu bitabo byo. Yes. Yingira ku Efris. Nti bagamba aha, oluddako. Nti ojja kola nga lisiiti nga naffe tugiraba. Kaakati. Online. Nti bagamba kaakati. Kitegeeza ki nti buli n'ofulumyanga invoice ngeri naffe tukulaba tuba tukubanja nti oho bwe onookola ensobi n'ofulumya lisiiti nga teyise mu kyuma faini miliyoni 6 nti ye bwe onookolanga ensobi n'oba ng'otuuse ku muwendo ogusobola okuba ku Efris ne tutakusanga na kuuma faini obukadde 8 bwe onookolanga kakati fenga tutunulira nga tuyiga. Bwe tumala okitunulira kye tuva tubagamba. Kakati bassebo. Ekyo tukitegedde. Abantu abali ku vati mubamanyi nti ye. Era mu Uganda yonna kumpi tuweze 3 Mitwale 3 Oba 3 whichever the figure. Mubamanyi nti ye. Mwogere nabo. Nga bwe mwagazi sana abalala. Okuingira ku Efris oba ku VAT. Fabata na ingira yu. Musoke mutwe sonyiwe. Kamishona jeno nga soka uliriza. Nga imiriza mchikuwa. Lucha rumunga majega kwa ateno. Emanju ni emiriango we chikuwa. Chichi, buli afuruma tubulire woguze. Ebyo bijewa. Sebo mbiguze gundi. Ulina Efris nedda kwata. Sebo. Yogera ngo msajja. Nguzi. Tugamba hii. Gwe pichipichi etwara wabisinde ya gudde nitugamba kamishona jeno nga kasita why chokola wanu kibayita chi amajego ziza mu bantu otegeeza chi omusoro nga tubadde tuuliziganya ngo omusoro omulala togusoloza bwotyo kino kyolese oloza kituufu nga tuloopa mu government nga government etutuuza egamboke tutegedde katuyimirize mutongera okwetegereza nga kigenda maaso abasubuzi nga bagamba Uganda Revenue Authority ne kasita mututangaze yes obuzibu buno bonna obuli wano nzengezeza ko kozesa akuma kano bwokola mwenso bintono penalty milioni 6 amasanyalaze bwe gavaako lisiti netavaayo bulungi emilioni 6 ogutali musango masanyalaze kubukako ekintu kino nzakyegulira system wene yekyuma igulo bukadde kumpinga mukaga ate nino integrating ankoze so mukozi na musasuzaji ensonga zonanga tuzikwata bwe zagana kutegerekeka ne tuandikira president yes ne tumugamba Efris ono alimwe ebirumira soko imirize president gaga anti banange mujje munyinyonyole nga tugenda luli olwasooka nga president tumumenyera Efris fine nene atete ziri justified Efris taliko kujulira bobo ofunye omusango beba soloza ba revenue beba gusala beba kusiba beba siba account sizo beba zigalo okujjako sente zo ebyo ebintu tebiriyo tulina okola recourse mu justice n'ebino bye mukola tebiriyo President gaga kanetegereza. Kakati, Efris ono nga tumusunsula bulungi nnyo, nga tujjayo obunafu bwe n'amaanyige. Amaanyige kiki? Amaanyige galiwa. Amaanyige gali nti ekyamazima. Obubbi bw'omusolo kwaba bali ku VAT balangirira ebikyamu. Yes. Gogajja kendeera. Ago maanyi ga Efris. Omusuubuzi abadde tayagala kusasula income tax mu butuufu bwayo. Tojja kusobola kubbayo wadde 10. Ago nago maanyi ga Efris. Era kyali badde positive. Efris kiki nti tewali kyojja kukola nga kyama ate obwo obwo bunafu bwe kubanga bizinesi singa ebadde ngene ya Islamic banking yes. Wandigambye nti kale lwaki sobola okukuwa sente ng'olina edduuka mu kikuubo eddala liri mbaale
Nienga sente na zija mizilamiki banka. Olokumanti yote saba magoba, tugabanile eno jetufunira. Nyinzo kute kaka kumaka ifurisi, ndabebi okora. Mm. Ugendo kunya anjulira, ngabiyo gamba nange eno nabifuna, yes. Tugabane bulungi. Okay. Elama wanga agali nyoku ifurisi, mm. agamu gakwatane ku sente zago ne gawa abasubuzi. Nga chitegeza, mm. egwanga lirinamu interest, singa kumusoro. Oh. Si chichenga kusoloza. Mulimu na amagoba ga government oba ago muntu gwe mwegatta naye era mawulire getufuna yes. nti lwakuba abafirika bapakuka nnyo abakopa system eyo ogikozesa mm. oli aleta mu America yes e system eyo nga alina business mu mawanga manji ninga abakozi bamusumbuwa naya system mm. ene mulaga butya businesses ze za matabi agenja gulube gatambula mu nsi Afrika mukuduma kwa fe olwaji uliranga baga nti aha kati banaba bibo musoro tubakola ki ne mu business mba mu secrets ebyama yes mu business goyagala mm. nakatono kenjagala okukutiza male kusaba lukusa mu URA ngabo yampa mmeko okutandika business eyo Nuri chuka akati yabibyo nebi ntumetuma lobby jira yu president. Yes. Na sese tukamu na aganti. Mm. Kanzireo nebuze. Kakati tuveyo munsongeze sato indala nyingi. Yes. President ya agamanti nja kubala banga musambu. Tutuke kololo. Mutuke kololo. Erimba wademba wa lika. Yes. Yansonga cheza tutuala. Okusinkana president. Yes. Yu ala inga vijiremye. Uulile bimu ya mateka na polise. Yes. Ministry of Finance vijiremie. Aha. Atina yetu juli za antigana mateka na dala. Mm. Aga kuata kumusorogu wa kilo. President yes. Museveni ya agatule meza aku. Mukoli doba bitubu ulila. Uwa gamba tuwaga kubwa. Nitumu gamba kare mm. nze kamurumbe direct. President umubulile ntilina. Elabwe tuwali mseta usina mugandio. Echitiwa. Yes. Chikuteke wake ili haba antu abotuma. Nti. Nteteka lio kutu soroza ako msoro mkiro goli leme zao. Naga nti ye. Boba aligoba. Ogogwange. Yakiriza. Aga katonda mugu. Programu dobozi ya musubuzi oli kusalamu TV. Hajisa Sechitok. Temera. Kati tugenda. Kuruchiko. Kuruchiko. Lwena kuzomwezi omusanvu. Biche byavuddemu. Ebigambo byabadde biwanvu binene bigazinga bikankanya. Katono tujugumire mwao. Mm. Na ye. Byavuddemu ebibala oba binavaamu ebibala oba nyamusajja kabaka ajikasuja Ibrahim Ali Uganda Revenue Authority bavujira programu eno kiriza tumulemu katono nnyo tukomewo tovao ekutusibwako Uganda Revenue Authority developing Uganda together